wagamba nti omulimba tukkirizagana bwetu kati sentiments is only a part of a human being and sentiments are only a feeling but there is what they call reality mu bulamu bw'omuntu okay nti nno ne mukyala wabeera ne sentiments singa oyingira enju ng'ovimbagatanye ng'omutwala ng'abantu b'ebwerufu abayimba oyingira geti ng'oleta bebe kulu nayingira geti njakuwa good example mba nyingira ewaka ewazuena nyingira nga Sally Moses singira nga bebe kulu naye singa nyingiza bebe kulu zuena abeera ne sentiments ziri very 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 bad okay so oyina okukitunuulira n'ogamba but what is the reality bebe kulu oyina engeri gy'omweyambulako oba nedda okujyako ng'oyina eggonjebwa lingi nnyo nga lye nnina noweyambula bebe kulu n'omuleka ku geeti Sally Moses nayingirawa ebiseera ebisinga abantu beebuuza bagayi naye amaka agandulinza tebabaddewo bati ebbanga gwanvu twawula ebintu bingi nnyo including sentiments because fenna tulina different feelings different opinions about things naye what is most important is it sentiments or reality It depends. No, very simply because kati bwe watunulidde coin ya sentiments no weerabira nti it is a type of feeling. What about reality? Because you can have sentiments over something, but there is a reality. Here is the situation. Omuntu najja nagamba nti bannange owunya entuuyo. Omanyi sentiments oba owulira bubi. But what is the act? What is the reality? Nti kitufu. Nti ki? Nti owunya entuuyo. Naye kirungi? Si kirungi. Thank you. Bebe, omanyi nti nno, okay, njagala kwogerako katono kutubonga naawe. Tubonga naawe, yakutuusa nno wala. Era, wali abayimbi be watwalayo. Osooka owulire. Wali abayimbi be watwala mu tubonga naawe. Abalemerayo ne batavaayo. Wansi. Okay. Wali abayimbi be watwala mu tubonga naawe. Gwe bebe. Oliswanze yantwala wansi. Eh? For some time. Bakuboycottingako. Unze bebe kulu. Music ni bamboycotting. Tochiwulirangako. Ndoza kapalako oli mu nsi ndala nakola ekivulu kya Serena. Nga weyiseewo emyezi ebiri nga twakamala campaign ne kibuga abantu tebasigala ebweru okkiriza nti tubonga naawe yalina negative effect okay it is your opinion and buli muntu yenaina na mawulire era njagala sagala weesudiye because facts kweziri ku internet concert yange yagenda live buli muntu yenna yagiraba 2 months after the campaign ojijjukira concert ye teyajula lines ne ziboga nagiriko ate boycott kijoyogera bebe music mu music okay kati oluvannyuma lwa concert eyo okuba ebivulu bimeka teri muyimbi yansinziza bivulu okuva lunaku era nze obutakola bivulu kiva ku sente zensaba tekiva ku bwagazi bw'abantu era promota akugamba nti poster ka state abaako omuyimbi kalipa ya bebe kulu nebaako bakapalaga okay abantu tebayingira nawe kenyini okimanyi nti nno emitwe egisooka mikulu nnyo ku kivulu ate omutwe gwa bebe kulu mukulu nnyo ensonga yokka lwaki kapalaga saagala omikisinga ebintu bino ensonga lwaki olusi tojja kundaba ku bivulu kapalaga nze waliwo sente zesikolera ng'ate nkikola kuyamba maketi singa bebe kulu akyakwata 2,000,000 then fik famaika ajja kukwata 8 kubanga bebe kulu aleeta abantu fik famaika ebiseera ebisinga tanatuuka kuleeta abantu munnakivugo nonono yayingira abasanyu ayimbira bazze naye abantu bava ewaka nga bagambye nti bebe kulu bagenda kuyimba wali ne fik famaika kati fik bw'ogendayo ekintu ekyabantu abasinga tebakimanyi nti waliwo emitwe egireeta abantu mu kivulu then waliwo emitwe gye bagattako okusanyusa ki abantu naye emitwe gyo bw'ojawula nogwe n'olanga gino egisanyusa abantu tebajja ate ekikwewunyisa gino egireeta abantu gyo bw'ogiranga still bakola ki bajja so n'olwekyo ekyo kyawule nti nno kikulu nnyo kuffe abayimbi tubeera tukimanyifu abategeera okay kyenjagala okugamba nti lwaki olowooza nti buli kintu olina okikomentingako nga bebe waliyo ekintu nga nze mpulira ne ŋŋamba naekyo bebe yandikirese leerondowoozayo okkirizibwa era teryakugaana
teria kugana by the way okore na yecho yogedde abantu kibayisiza batya abawagizi bona abatali bawagizi kapalaga katonda kwa kwa platform ye ya bebeku tachikuwadde kugena munju kwebaka ajikuwadde jikoze positively katonda kwa kwa okubere bridge between two different sides okay no one so wakati waliwo moka akugamba take a whole tindo okay olutindo olugwebera lutindo abantu benga basala okuva side yemu okudda ku side endala okuva ku side endala okudda ku side chi endala okubera pepe kulu ne babanga katonda mpaddo abantu kuba nti bagula wa matu weather bampagira bati bampagira naye nti bagula wa matu baulize chenjogera iyo platform ino jikozesa okubawa abantu ekitufu jukira nti no waliwo ekitufu ne abantu kibagala okola ki okuwulira waliwo abantu kibagala okuwulira ne kibalina okuwulira ye statement entufu uliriza waliwo what people want to hear and what they must hear. Most times abantu ekintu kibagala okuwulira baba bangi nga kibagala okuwulira naye ebiseera ebisinga kibalina okuwulira baba tebakyagala omunayuganda oba omuntu yenna omulamu si munayuganda tayagala mugamba nti wunye entuuyo ekyo kyekyo naye nga wenga omuntu ategeera kyotekeddwa okukola ki so yawula ebintu ebyo bibiri nti it is never about whether oyagala okkomentinga ku kintu oba toyagala naye bwe ndaba nga abantu abavubuka bakyama nga babakyamya intentionally nga ndaba ebintu ebimu bigenda rongo I am a voice of the people. I am the voice of the people two direction. But the most important direction eri nti erungamya. Ne bwe kiba kikuluma kitya ojja kiwulira okuva ewa bebeku. Ekyo mukyala wange yajja okusooka okikugamba nti nze bwe nyingira munju ekintu ekisinga obukulu ekinabiro kitukula. So ne bw'oba oyambadde otya nga buzwe noonyirira otya kasita ekinabiro kibako obukokoliko ekyo kisobola okutambulira ewiiki. Naye nze nkikugamba naye omusajja omulala ayinza okugira ne yeefuula kumbe kimunyigira muki munda kati nze abantu bange bannayuganda abayina amazima nga gakawa omanyi n'omuganda agamba amazima gakola ki gakawa ate agakawa ganyiiza ekyo sikyerabira naye tulina okiteekawo nga bwe kiri kubanga munnange entuuyo ezo bwe ziba ziwunye owunyirira abalala ennyindo bebe mu 2015 gwe wali osinga social media ku social media gwe wali osinga naba the top 20 gwe wali number 1 olwaleero and can see my na abantu abasukka millionaire bebe kulu ali na abantu abasukka 500,000 ku social media n'abantu abalala n'abalala naffe febuli omu alina ababe olowooleza ddala nti social media telina kyeyambye uganda nga sinatuukaawo mu 2016 minister honorable tumwebaze yavaayo n'alangirira nti uganda bagenda tuwa wifi ey'obwereere olw'okubanga baagala okugaziya ku broadband baagala okugaziya ku communication olunaku olwaleero it is hardly 2 years gavumenti ejeeyo neeteeka omusolo ku social media neeteeka omusolo ku mobile money mobile money bwe nteeka sente ku simu yange oba neziweereza omuntu nga bamutema omuntu oyo bw'aba agenda okuzijjayo nga bamutema already ku social media bwe nteeka sente ku social media ku mobile money batema omusolo kati airtime okumugula nina kozesa mobile money byonna buli muntu abimanyi tugende maaso ku kibuuzo but kitegeeza nti abantu tutunuulira social media taxi ne tugamba kiki kino kye batuleetedde nkusaba obyawule because ate obitabudde bino ebintu bya mirundi ebiri si bya mirundi guno kyova olaba nti bano bakataala ababadde bavuma bebekulu bakozesa just mukisa ogwo ku confusing abantu nti bebekulu ayogedde ku misolo actually
ebintu bibiri bibiri waliwo social media OTT then waliwo ne mobile money okiriza ekyo kati njagalo ya ulebi naye musoro gwevu manti baguletedde wa excise duty nedda sigwe gumu buli chimba kitadde ku musoro gwacho okay tukiriziganya kwetu so bebe kuli yayogedde kuchi social media kati njagalo ku mobile money atatona bajoga kati nange nyogera ku social media njagala mu bibuzo byo ojemuchi mobile money very good social media okuji anti okuteka ko social media nako za mobile money nda not necessarily kale tugamend sije okozesa nayo manyinti mbande ngansa suru musoro kwa social media soko wabula abantu soko wabula abantu icho choso soko ogera njo inako za mobile money ogenda ku social media nda ni ngula data using mobile money yeah sentence isa ku mobile money ne bazitema omusoro ne ngula data ata batamugula bakozesa wifi oba VPN ka VPN kajja tutasana ku muganda ate wifi wifi si buli omuntu ajine je bantu subiza teri iyo tebaji tulete ekizibu choina kizeyo ku kigambo kye kya sose kya sentiments no kwagalo ku politicizing buli kimu okay ebintu ebitone nnyo ne mbifula bya politiko ebintu ebitone nnyo ne bibaletera feeling ya amanyi singa mukaminga down before nga tunabakola comment ku kintu osobola finding out exactly ekituufu ekibuzo kyoliko social media okay kati mpe ekibuzo ekiri straight nkikuddemu ekibuzo kyange lwaki okay owolereza social media eno abantu omusolo mulungi nekyo kikyamu genda siwoleza social media mpoleleza okay what is your comment about omusolo gwa social media omusolo gwa social media tegwina kizibu era nomuna Uganda talina kizibu na musolo gwonna oba gwa social media okujjako guli ogwabadde gufuusa omungi ogwa mobile money kubanga gwonna ne kati era gukyaliko yadde baabutemyeko era gukyalineko ekizibu negena maso ogwa mobile money negena maso tuli ku social media omuna Uganda kyakayanira kiri very simple nti omusolo gwe ogwebibiri gwaguwaayo gusobola omutuusaako services kubanga amaze ebbanga ngaaguwaayo nga kiraga nti na sente bazibba naye yetagaana kuwaayo kimusolo naye kati wano mu kukaayana ayagala kudirectingibwa ayagala kugamba nti soko onyole ku nati bano abazibba tuzikuwa naye ffe tuli abazibba kubanga tetulina ddagala mulago kubanga amalwaliro si mazimbe kubanga amasomero si mazimbe oyo ye munnayuganda naye kaakati bwe mubeera mu politics bano waliwo abantu abakifuula nti okusasula omusolo kibi ogwo gwe batadde ku social media nti kiki kibi kakolaga waliyo eggwanga eribeerawo nga terisasula musolo teririyo kakolaga okkiriza kino kyenga nokubuuzanyayo kiddemu bulungi mu bantu Bungereza na America Europe na America okimanyi nti abantu basasula epaundi asatu essimu zaabwe okusobola okukola ebintu byonna byonna buli mwezi paundi asatu okkiriza njagala okibagambe bazisasula okkiriza nti nno ebweru Europe na America zetwewagako zetwepankako buli muntu akuba essimu bamugjako sente naye na receiving okimanyi nti bamugjako sente okkiriza ye wane nkikkiriza okimanyi waliyo kigambye gwa na Uganda okibagambye waliyo kibagambye sikibagamba akuba essimu bamugjako naye na receiving ne bakola ki ne bamugjako kakati kapalaga eyo ebweru bwobanga ennaku asatu ziweddeko bwe pa notasasula paundi asatu omayisene meka mitwalo nga gumuwe paundi si yankumi ne kati ate guba gutyo omutwalo gumuwe kumi bbiri nga ziri paundi asatu mitwalo kumi n'ebiri paundi katugambe gategena mu ttaano kale mitwalo kumi n'etaano buli mwezi gwokukuba essimu gwokureceivinga essimu ekintu kyonna kyokola osooka n'otuuza emitwalo kumi n'etaano wansi katononyawo esente ezo omwaka bwe guggwako ekisooka sente ezo ziba zikoze services nga ziri delivered ekyokubiri omwaka bwe guggwako nga bakutunuulira abasajja abo abazungu nga batunuulira omusolo gw'owadde gulimu sente mmeka nti omwaka guno mpadde omusolo gwa mitwalo ataano
nga bakudizaako Simba wakati echo waleo chigale kwa na Uganda Simba wakati so ichoko nao nzile mwaleo chigale Simba wakati Kapalaga banadiza muntu asasudde omusolo bata asasudde badiza basasudde akati bebe kuru bagamba abantu nti musasulo musolo ulwacho wachi to bagamba nti banaye musasule kuba bagenda badiza akezimu waleo chigale kuwanga tebazi tudiza ngako echo kubi na Kapalaga katugende bwetu ti abana Uganda bamekaba ina tin number mu revenue authority sibanje kakati baba hita oku registeringa 14 number kwanga bo registeringa uliriza kati bino ngenda bikugamba because fa omanyo kula kulaba kulaba kuyiga no kuyiga kusomesa Kapalaga batu itangaba yimbi kati abantu mbavuddemu batu itangaba yimbi tugende nambole tu registeringa 14 numbers omanya bayimbi bebagamba nje government yagala kugoberera obusente betukola ki betufuna era tebali nyayo zali sene nyingi nyo mchalo ze koso kutegeka ekintu ekinambola bayimbi tebakola ki tebali nyayo kati nchikuwa kya bayimbi naye njogera njeno nga abantu kakati tewali muntu yenna ku radio ba ku social media yatudde wansi nagamba abantu nti banaye bo registeringa tin number okay obera mu bipapula bya revenue kwe basobola okumonitoringira omusolo gwo okuva lumudda January paka lumudda December so that bwe kituuka ku tax returns zezo zibaita tax returns nti odizibwa esente ezimu ku musolo gwo gwowadde okumala omwaka naye kyenda ku kikumi ate kinajja kitya nga bannayuganda tebalina tin numbers naye kati omanyi government gye yayita yayita mu lugendo oluwanvu nebagamba kati tusooke tufune ndagamuntu kati bwofuna ndagamuntu nebagamba aba banka buli muntu yenna alina akawunti ateekeyo ebigalo bwebagamba ebigalo olumala nga bo bakikodinatinga ne ID olwo baba basobola okumonitoringa kati ekiddako nga bagamba nti tosobola kufuna pasipooti nga tolina tosobola kugulawo kampuni nga tolina tin number oba tosobola kufuna pasipooti nga tolina tin number kwegamba balina ebintu bye bayitamu okola nti mufuna ki tin number kati bwofuna tin number oba osobola okuclaiminga omusolo gwo kuba kitegeeza gulina akawunti mu revenue authority ontegedde kati nze bebe kulu nyimiridde wano nkugamba sasula omusolo okay kwekyo olina okumanya nti okubuuza nti bwe musasula ngufunamu ki okay so si kugamba bantu nti temusasula ki musolo kubanga services zennyini zoyogerako zijja kujja ngaomusolo gukoze ki kusasulwa walo kye bayita double taxation so kompulirize airtime musasula airtime okikiriza nti gwe nkozesa okutenga ko social media buli lunaku nsasula airtime omusolo Kapalaga do you know the meaning of the difference between airtime and data yes I do do you believe they are different they are naye data mufuna ntandeke airtime kakati nokuzala nenkoko okufuka enkoko eva muji ngate enkoko yenyini yebike ki Awo kati ogenze kumbuza auza. No. Ogambye nti ogula airtime. Hey, nenteka kwa data. Nofuna data. Airtime wole gwe ngulo okuteka kwa data. Mute muwele omusolo. Kale kanchi se mulimi olwangu ennyo. Airtime ne data byanjawulo. Ekimu kye kimpe ekirala. Sibuuzizza oba ekimu kye kizaala ekirabo ekimu kye kikuwa ekirala. Byanjawulo. Byanjawulo. Byonna bireeta bya ssente. Data muguzisa airtime. Byonna bigulwa kale byonna bigulwa bigulwa byonna so kitegeeza ekintu kyonna ekigulwa kiwaaki kino kisaledde okuwaaki katika nkikuddiremu nate nga bonziramu ansa airtime ne data ebigambo ebibiri byanjawulo ebigambo byanjawulo naye ekimu kiva ku kirala kale mpulirizza Uganda oddemu ebibuuzo as simple as it is Kapalaga airtime ne data byanjawulo byanjawulo byombi bigulwa buli kigulwa Uganda kisanidde kikibweko omusolo nga siddawo taxation nziramu oyagala nziremu omuzi nti ye oba nedda ye oba nedda iye naye kisinziira mbuuza buli kigulwa Uganda kisana kigibweko omusolo iye naye andi kati mbadde njagala era nkiddemu kubanga oli ku recorded at oli live twogera n'abantu abategeera abalaba kubuuza buli kigulwa mu Uganda kisaanidde okugibwakwebale kati bwe kiba kisaana okugibwako omusolo mwenda kuddayo question number one data atundibwa
ngoguze ya time. Data atundibwa. Nga data tatundibwa. Na hebu ugule ya time umufuna. kati yao. Atundibwa. Atundibwa sana kujibwa kumsoro. Andi mbani nagusa sude da. Kastaba nga atundibwa. Eyo process, how to get it on the phone is just a process. Just because nti chibale miko tegiro wa abanyonyola tebamanyikola chi kuchinyonyola nkugambi ngakapalaga nti Uganda Airtel weyali akajja okukwata simu twasasulanga chibaita service fee nebo malo kusasula service fee ngogula chi Airtel ngamajjamu nebajjawo service fee nebajjawo service fee nebudda kuchi Airtel nye kanga kutugula nga tewali internet. Sije jo internet kati ne wajja wochi internet. Isn't that a service? Yes it is. It isn't it on the phone? Yes it is. Isn't it supposed to be paid for also? We pay for that. Juki na chidi tufude yo airtime tufude yo kwaya ya bela ku simu. So complete ko bebe. Kapalaga sabalo confusing. Nenda so complete ze ko. Tufude yo ku airtime. Ori mutufu. Apte bajitanga Celtel. Ngobera ku Celtel ne chi simu cho. Ngo kuchisimu cho kuliko uchi? Kuliko service fee. Ne airtime. Airtime. Yes. Kati ulinda, linda. Anti services zino kusasua because companies zikola mochi. Send. So esimu eno juwa vera ngana ye chisimu echinene. Musero tenu. Nga chilikyo ebintu bibili biyo wayo. Service fee ne airtime. Simu echini. Ebisele vyo nga tetuina ako internet. Ne government ne jawo chibaita service fee no sigalango ina airtime kuchi ku simu so bwe wajewo service mpya oyagalebere yabwerere wana yo bajitaxing kisinzira njagala bajitaxing naye sokoleke oyimanyidi wenteka ke 12 oyenteka ko 10 kapalaga mbadde nkufuga bwente omankuyamba otegere nti those are different services. I know the yes, biggest I problem know. With you you're misdirecting people. But wasn't air data and airtime is one service because of kuteka ko chilala teka ko chilala bebe when take ko 10 ku simu so complete zeko so complete zeko mfunecho nziramu when take ko 10 ku simu bwendu kuba ne lugwako masobola teka ko data bwendu chusa mu data masobola kuba simu oyogete bulungi oyogete bulungi ogaye bobera no 10 ku simu nga mwenu chusa into data mbasi cha sobola kuba simu ulinda lwachi to chusa ko bitano ko yee ndi data wa bitano jali na itaje kumara kati gwe bobo chusa za 10 chitegeza to yagade kusiga zachi airtime. That is common sense. Okay njagala ku government bobera no 10 ku simu ngo ina data na ye wa 10 ku simu njagala nzire ina airtime wa 10 ne data walukumi. Kwa kuba airtime na guwako, data hawa wendeko. Data hawa kuwari. Thank you. Nyinga na mtate kuna airtime. Uliriza. Chichikula kante bebe intu bibili, those are two different services. Kapala, interview, singa tonzila. Chote chikuprovi ingila, nina chida mchukuli. They are two services. So, na ye chikule mi ukuliriza. Ok, kankubuze wano. Company tunda nga MTN wa airtime. Kusaa weyo. Services eze bili, tezifuna msendi. Ezifunamu na ezifunamu entia uliriza ezifunamu entia government ezifunamu sente very nyo ezitaxing yes so kakati lwachi tonyonyola abantu bagabana ebana Uganda services zino zili bili za njawulo nti airtime okubera ku simu cha njawulo ne data okubera ku simu it's a different kugamba siri nyo technical kumanya bigambe bitufu ate bwembimanya atene mbiogira wana wanto wa singati wajia chitegira. Na enchi lese mungeri juu enzo chinyo nyo wana Uganda. Na yoku higa chirunji kapalaga siku wakana. Kuku wakano lusi. Oino kulunda mbio higa. Mkutideira anja rodeo chilo uzeko. Celtel weyalinga weli. Tuwa vila angana simu. Service fee. Ne airtime. Webaji yao service fee tuwa sigazachi. Airtime kusimu. Ne airtime waito, service fee waito mungulangu ugule airtime. Kati service fee avude wuu. Katitu sigaze simu ilikuochi. Airtime. So Uganda genda wa? Ok. Uganda genda wa? Mumaso. Then abana neba genda kusomero, neba soma, neba iya chivaita internet. Neba jiteka kuchi kusimu. Omulala inzo kuteka internet kuredio by them.
Omulala inzo kuteka internet ku TV. Nga katina kuzunugu kwebili. TV zonazone mpia zifuruma zinachi internet. Mm. Na yes services za internet ku TV. DSTV zisasuza separate. Mm. Era wogenda yoba kumenyera. Ne wagamba zino recording ku premium. Oku recording, oku rewinding, no collaborate ochisasulile mitu wale etano. Mm. Chokangwa edikoda edichi, emu. Mm. Ensi yonabwe chobwechiriru ansonga, that's a different service that has been okay. Applied. Oliku simbe mporogoma eyedembe, tuli muwoyo koso, bebe cool. tetuli mkwetu wala, netuli mdiscussing. Bebe, yes. Tuwa galu kuomu solo, by the way. Mm. Era ne batata bafe bawanga omusoro kuvadda nga baba kwata gundi eyo nga baba kwata muneno mm. Mba omusoro and all that mm. Bobby Wine yagenda ku streets e Kampala mm. Nagamba abantu nga gamba anti nga yekala sikwekala kasa atwala chiwandiko mm. Agamba anti atwala chiwandiko ole sho yes yera atwala chiwandiko mu ku parliament we bamukwati manyika palaga mwine bintu ebinsanyusanga abana batote muyiga mugena maso ne propaganda mugena na yenge ensi mulemeddwa jira bajedda echo vula wanti mfute yo nganza ata siri politician ndi just a normal citizen so, yes okay? Yes mm. And Kapalaga, it is up you could discuss in gwanga misleading abana Uganda just because Bobi Wine mukwano ko echo tuchimanyi fena ne kumpewo mm. But don't mislead. Now oli mukwano gwa uliriza don't mislead Ugandans. Mm. We are here to akute mikono jene epasi wati ne gundi. Ne yudamani. Ne yudamani. Mm. We are here to file. Bari wazini. Kutuale chipapula ku parliament chetaka kumba na bantu. Tataganya business za bantu. Kutuale chipapula so uro kwa gama. Mwene ya abano menirua wa mwena ange mjetu gendi. Kakatika nkubuze. Mbade ngamba weba kutela mwaka lulu wali. Mm. Bapula ganti balu menirua wa mwena hawe. Baku gamba genda yu. Cheta kiso kutambula kufema kero kutuka mparlamenti ngula ganti otwala failo. Uwa mtu udisa kuhudisa. Neto sobola kutula mulandu kuruza. Mwumazo kudrafting echi papulecho. Novuga, driver na kufuga, no genda. Engeli joina identity, engeli joina city mparlamenti. No otwala okwe mulugunyako. Osobola. Yenga telina furme ili teka. Uwa wabade wagwe okulidi indira kukubo olizeyo. Obato ina digani ila mwende. Anti-parliament is about numbers. Mwende saga la kumala mu MPU. MPU e Gwanga. Si wa Gwanga wa Chadu. Echu na chutu wabia. Buli MPU wa Gwanga si. Echu kate ya uu. Kari. Genda masi. Mwende saga la kukuba malamu nyo. Kubanga mzerizo ni incapacity angeli very high. Nisomulu kukuba fule bisasino. Lwansonga tosobola kudda ku radio ya Gwanga abantu bawuliza n'obagamba nti okutwala ekiruma abantu wetaaga ganga y'abantu kugoberera muleke tuwudisa okutwala ekiruma abantu twetaaga kukula abantu otuula mu parliament every day ng'owakanya ebintu ebikolebwa munda mm. Kubanga bibaako ku TV kuba tubalaba wano we byali ku by'omukulembeze okukyusa ttaamu bikitu abalaba ne taichi ne zivayo. Mm. Okay? Mm. Na yolo kubo msolo kukwe tuogena kote guku ataku yeye nyini. Guku ataku oli yateka ya akaruru. Mm. Kati ya ukuru wa sobulu mutabila wa mparlamenti. Elan kusubiza antino teli teka lifuruma mulu na kurumu. Mm. Bona baba mmanji ziba na kunyinji mchi mumwezi. Mm. Uba mumyezi. Mm. Nga baba gachi teka. Mm. Ngira uli MP amanyi. Tukirizi gani? Mm. Na yego walavi yonu. Okusinzira kwasadi bagamba nti Bobi Wine yomu kubali wakanya ngalija. However, ba MP bali tebali imu. Kati no, ngenda kugamba ekintu musajja ya kuenga tulipopeo. Sagala vya kufura wano musiru siru. Okay? Ebi vya bagamba, wanote tuliku bagamba, tuliku facts. Take Uganda as is. Talk about things as is, not as in fiction. Nti bagamba, mutu ulira, kati ye problemi ya bavubuka. Tuulira bagamba mutekeo wino where were you nti nabadde ngenze nga ndi ku mukolo guno omukolo guno gwabadde gwa abalimi bano mu constituency yange babadde bandaga kino nga tulina kye tupulaninga ku olwo olunaku bwe baali badiscussinga omusolo now that's a fact naye tudda ku TV nonzija mbuliri nondeeta wano kumanya ku radio nonzija mbuliri nondeeta wano okungamba bagamba emyaka gye tutuuseeko tegikyali gy'abagamba Uganda ebizibu byayo byeyina si byabagamba oba nawulidde bye bino by'olabako nti omuntu wa wansi takozesa social media
Echo kigambo mwe mukikoze sawa na bali mu town omuntu awansi kankule kapalaga na nze mu campaign za M7 ama vivi gali gankutuse twali ekoboko nga mankubo mabi uliriza twali ekoboko mu bantu eri nga banyivu nyo muzeyi najja natandika okukola campaign chairmani w'abantu ku kyalo nayimirira ku kazinda naga muzeyi otulekeredde nnyo ne tuyina ekintu kimu tetugaana kuwa kalulu.